Ono nyabaserisi abesigika weyune abakano roofing constructors limited tusereka amayumba nga tukozesa amabati n'amategula mu bika byonna kosa n'okutunda amayumba okumanya ebisingawo tukubire ko kum noti musanvu noti tano kyenda munya asatu mu tano kumi na mwenda oba noti musanvu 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 nnya emu emu nnya emu noti oba tukyalire ko ku ofiisi zaffe ezisangibwa ennaalya Canon Roofing Constructors Limited, we've got you covered. Double kill, safe around.